na eche tumanyi chechi Qur'ani bwewe yogera elina katonda wayo si katonda wafo wa Bible na eche tumanyi chechi Qur'ani bwewe yogera elina katonda wayo si katonda wafo wa Bible walu kyasose agaeti Allah mulala katonda Bible mulala ogona gomu nama kwanjawo ogani katonda wame mulala tuizo utagana kubanga abantu bategeera katonda bamwera bila libatekawo wawe ngabo okyogedde nti wamwe mulala tusoma Bayibuli yamu okusooka esoma bakolisa emu 25 yenjagati bakolisa emu 25 agamba bwati kubanga obusiisiru bwa katonda businga abantu amagezi mulaba na Uganda kiki ekyogera Bayibuli ono gyagaye nti Allah muwarabu mulala katonda wabwe mulala owaana mwennyini bamuvuma ddamu kubanga obusiisiru bwa katonda businga abantu amagezi n'obunafu bwa katonda businga abantu amaanyi kati nawe sigana ne katonda wa mwoyo webunafu tetumwagala fene tulina taabu kuwaavu tetulina taabu takibiru kubanga Isa gwe mwogerako si ye Yesu yatonde gwe mwogerako Isa owamwe yali omuwarabu naye wa wamusalira mu kiraalo kya nte oyo gwe twogerako nga kabaka wa n'agamba nti Isa mulala ne Yesu mulala naawe ensonga n'agayira Yesu waffe yazaalibwa mu kiraalo kyente mu buwanga tekiriiyo Mariyamu yali mulunzi ekyo kigambo tekiriiyo Bayibuli yagamba nti bwe yamala okuzaala omwana n'amuzizika mu kiraalo kyente yawula so si neyamuzaala mu kiraalo kyente omukyala wamala okuzaala omwana n'amuzizika wansi w'omudaala abeera amuzaidde mudaala lulimi lwe lwatawanya bano ekyo nakyo kimazi eyo teweyaliza onoga nti Yesu baba abeera bini ekyokubiri Isa gwe twogerako ne Yesu gwe mwogerako manyi obwogera ku Yesu olowooza nti Yesu muzungu bonna bawarabu ojja kulaba ute Yesu muzungu bonna bakubiddwa east wali kati obaawula otya kujja kugamba nti Isa waabanga agonga mu Bulaaya oyo wammwe naye bw'abanga ava wano fesitaine wano ensi yaabawarabu bawarabu okategeddeako eyo ekwete enjimazi